Nina essanyu lingi nnyo okujja wano okuggulawo ekiggwa kino kubanga kiragira ddala nti ekika ekya Namungoona kirimu abantu abakozi. Ennaku zino tuwulira enjogera egamba nti abataka abakulu ab'obusolya basamize. Ensonga eno si ntuufu. Abataka abakulu ab'obusolya gwe musingi gw'Obuganda. Era abo abagezaako okukkirizisa abantu nti abataka abakulu ab'obusolya balinamu ku busamize, nsuubira nti ensonga baba tebazitegedde bulungi. Katukiteekebwe tutyo.